Okulaba eno Buganda Broadcasting Services BBS Terefayina nkutegeeza nti ndi kumasengere wano omwaliro ogusooka ku mbuga ya Ssaabasajja enkulu e Bulange Mengo nga nkwebaza okusalawo okutambula neno kubanga atambula ne Terefayina yatambula n'okumanya nga bulijjo mwanjuzi nze Steven Dunstan Busula Junior Saalongo akwagaliza benjagaliza ensi ya kola si yakuleekaana afunye okusoomoozebwa n'okwenjawulo mu kusaasira afunye ebirungi Mukama waffe yeebazibwe nnyo gamba nti kola munno nawe kyewandyagadde bakole ensibu ejja okutambula obulungi maaso ku ggwanga tukukyaliza abagenyi ab'enjawulo netubaganya ebirowoozo ku nsonga ezigenda maaso mu nsi n'omanya n'oyiga n'oyagala n'otayagala kuba tetuyinza kukkaanya mu buli mbeera ffenna lumu batukkaanya ku kintu kye kimu tekisoboka naye nga twegatta ku mikutu gyaffe emitimbagano oba emigattabantu Facebook page yaffe kweriteka mu BBS Terefayina ojja tugoberera live streaming genda ku YouTube kwetuli genda ku Twitter at BBS TV UG ne yange osobola okuwandika ko baka bwogamba at Steven Busulwa Steven ya VECPH tuwuliziganye bulungi ona bukyasa omushana woli kwaniriza nate Katonda wa manyi Katonda wa kisa all right andi nziridde wano ye mubaka wa Matinde East wa kibiina kya National Unity Platform NUP ye Honorable Derek Nyeko, honorable nkwaniriza ku yobwakabaka kiro kya leero. Nesiimye okubeera kwonna mu lunaku olwa leero nate nga twogera ku buko eri abantu ba IVN. Alright. Honorable Nyeko, honorable omushana entebe bibiri zikyali nkalu ya honorable Latif Sebagala Sengendo yali mbaka wa Palamenti wa Kawempe North ebisanja ndoza biko nokiriza mbibiri ne ya commissioner kuva mu ofisi ya president Bamwine Fred bensubira kunega tako tebanna bakutuuka aba nakaseke South mbakogena mbaka wa mwali New York ekya America waliwo ensonga za UN yagenzemu olukiiko lutamaguse makula n'abagamba nti akomawo naye ali ku mirimu gya Parliament kanzije naye producer Kiza James aina embozi gyagenda tuteerako okutusettingira pace Enkola y'emirimu mu lukiiko lw'eggwanga olukulu olwa Palamenti yandyongera okuserebwa olw'okunenengana n'okulwanagana wakati w'ababaka abali ku luuyi olw'wabula gavumenti wamu n'abo ab'ekibiina kya NRM. Ekibiina kya NRM kye kisinga ababaka mu Palamenti era emirundi mingi abali ku ludda olw'wabula gavumenti balaba ng'abanyigirizibwa ennyo nga waliwo ensonga enkulu ez'okusalawo. Kino tekibadde ku Palamenti eno yokka ey'ekkumi n'emu kyaliwo ku Palamenti ezimu emabega. Sabiti yewedde ababaka ku ludda oluvuganya gavumenti bekandagane bafuluma Palamenti nga bagamba tebayinza kukkiriza gavumenti kugenda mu maaso n'okutulugunya abagiwakanya wamu n'okutyobola eddembe lyabwe. Kino kyava ku bakuuma ddembe okukwata omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali ava ku nnyonyi eyamugye South Africa okumutuusa entebe ne bamukulugusa okutuuka mu maka ge e Magere mu disitulikiti Wakiso. Waliwo n'abawagizi ba Kyagulanyi abawerako abaakwatibwa nga b'ebyokwerinda bagamba nti baali beenyigira mu bikolwa ebitakkirizibwa mu mateeka. Ababaka bano nga bakulembeddwa Mathias Mpuuga Nsamba akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Palamenti bazze beekandagga nga bagamba nti baagala gavumenti eve yennyonnyola ebyo byonna era yeeyame obutaddamu kukwata ku bantu baabwe. I think it's adequate enough for me to now honorably take leave. Thank you. Tugamba nti twetaaga obwenkanya twetaaga accountability eri buli yabaga ina kye yakola tutegeeza alina okgenda mu kkooti agende mu kkooti. Ku lwokubiri lwa ssabbiiti eno minisita omubeezi ow'ensonga ez'omunda General David Muhoozi yategeezezza Palamenti nti abakuumaddembe baakola kino olw'okuba baafuna amawulire nti ab'ekibiina kya NUP baali bakunze abantu okugenda okweyiwa mu maka g'obwa pulezidenti Entebbe ekintu kye baali batayinza kugumiikiriza. The 1 million march with the intention, proclaimed intention to march to State House Entebbe among others. The 1 million march was intended to incite civil disobedience. Kino kyasaanudde ababaka ne batabuka nga bagamba gavumenti esussizza okubatyoboola. Mpuuga yasabye okuzannya akatambi akalaga bino naye tekyasobose. So the video actually is my debate. And without it, I have nothing to submit on the subject matter. Amyuka Speaker of Parliament Thomas Tayebwa
yafubye okukakkanya ababaka bano naye nga buteerere yeerayiridde nga bw'atajja kukkiriza kumenya mateeka gafuga Palamenti era n'alabula nti abo bonna abasiwuuka empisa kajja kubajjuutuka. Kino kyavuddeko Sipiika okugoba ababaka bataano obutaddamu kwenyigira mu ntuula za Palamenti entuula ssatu ez'omuddiriŋŋanwa lwa kusiwuuka mpisa. Bano kuliko Joyce Bagala Ntwatwa, ombaka omukyalo wa Mityana, Francine Zake Butebi, ombaka wa Mityana Municipality, Frank Kabuye owa Kasanda South, Derek Nyeko owa Makindye East, ne Betty Nambooze Bakireke owa Municipality ye Mukono. Wabula bano bagamba nti kino tekiyinza kubayigula ttama. Honorable Nambooze, number 2, Honorable Zake, number 3, Honorable Frank Kabuye, number 4, Honorable Nyeko. Nino kakasa nti video yezanyibwa kubanga ebinkwatako bya mawulire era mbadde nino kakasa ng'abantu bonna mawulire ago bagalaba. Kusaba baka bannange temutya, ffe ne bawanga batulemesezza okuyingira wano, mwabaliwo musobole namba eriwo esobola okuteekawo embeera mu Palamenti eyo. Abo beerimba, tulina abaana abayitirivu nnyo abakyali mu makomera, tulina n'abo bali mu kkooti ez'amagye. Ebibadde olwego olwaleero omuli okuyimiriza abaka entuula ssatu ndowooza bya bulijjo. Mu ngeri yemu wabaddewo obutakkanya mu babaka ba Palamenti oluvannyuma lw'omubaka omukyalo we Rakai Julie Kinyamatama bwe yeekubidde enduulu ng'agamba nti omubaka Francis Zake ayitiridde okutyoboola banne. Kinyamatama yategeezezza nti Zake bwe yali ayogerako eri abantu mu kitundu kye Rakai yamuvuma wamu n'okumutyoboola ebitagambika. Yasaba Sipiika akatambi ako kazannyibwe era asabe Zake yeetonde olw'okumutyoboola. Waliwo okukubagana empawa era ababaka naddala bakyala bava mu mbeera. Waliwo okwebuuza embeera egenda mu maaso erimu obutakkanya n'okuneneŋŋana erekawo enkola y'emirimu mu Palamenti evunaanyizibwa okuyisa amateeka wamu n'okulondoola emirimu. Abaffe kiki ekiyinza okukolebwa mu mbeera bw'eti? Bino by'ogenda okuwulira mu pulogulaamu Amaaso ku Ggwanga wano ku BBS Terefayina ekubirizibwa Steven Dunstan Busuulwa n'abateesa okuli Derek Nyeko, Latif Sebagala Sengendo, Charles Romushana ne Fred Bamwine, komishona mu ofiisi ya President. Webale nnyo Carlton Scovia Nakamya olw'emboozi eyo. Njagala kwebaza okubanga ogenda kutambula naffe era ng'okyatambula naffe. Nasooka kujjukiza nti Ssaabasajja yasiimye n'alaga olunaku lw'okumaliriza empaka z'ekikopo ky'amasaza ga Buganda zigenda kubeera ku lw'omukaaga. Ng'ennaku z'omwezi 28 olw'omukaaga luli tugenda kubeera mu kisaawe kya Wankulukuku Stadium kya Mutesa 2. Emirongo gigulawo ssaawa 2 okuyingira mitwalo 2 ordinary, VIP mitwalo 5. Gomba egenda kutunka ne Bulemezi bwe batu bakuza akamalirizo. Ffenna tubeeyo tuwagire ebika byaffe n'abaana atwala ekyokusa tujja bafuna kwolwo. Onawebo nyaka ninaanye wano y'omu ku baka bawulidde Sipiika Tayebwa Asoma beyafuumudde mu Palamenti.